Alright, mbalamusiza banyaba ne basebo. Abalangira bana abambejja basava ne banava wepone bana Uganda mwenna gye musinzira okuliza kansubire muli bulungi. Olunaku lwa sabbeito, olunaku lwa sabbiti nga bulijjo lwembaga nti lwesande ngenda kuba mpita mbimuli era weewaawo ntumbudde essaawa zeyo zennyini endagaanye essaawa ziri bbiri zennyini zetweraganya nti lwa sande essaawa bbiri nja kubanga mpita mbimuli mbulanga awe mengo tubeke embozi zetwogeramu. Entumbudde essaawa zeyo zennyini endagaanye essaawa era kususa mwere dakiika neemu kansubire muli bulungi. Mwenda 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 buli mujja asinzira okuwuliriza kasubire muli bulungi abagenza okusaba mukulikeyo mukusinza abali mu manzaali namwe mwebale kuba nti mugabi mugalya naffe gye tuliye nabageza okulanga tuleeta enkyukakyuka nga tubabuulira ebigabo byemulina okuwulira y'ensonga lwaki twewa oluwalo luno okuba nti tulima bulungi nnyo okulutuusa gye tulina okutuuka so mbalamusiza nnyo njala atuuka ontagingira abantu wano wammanga nga sinnatandika vidiyo njala muntagingira abakulu b'ebika njala muntagingira ab'emituba njala muntagingira olukiiko njala muntagingira muloddokayi nga naye kwali njala muntagingira abalangira n'abambejja njala muntagingira olukiiko lwa buganda njala muntagingira abaamasaza ba buganda n'abantu ba ssekinnoomu wepone baminisita bawummula mu kuweereza obwakabaka emmengo na buli omu yenna asaanidde nsaba buli omu ajje atule ku vidiyo eno ebigambo bye ngenda okwogera buli muntu anaabiwulira njagala bisigale nga tebimulese kye kimu era njagala bibeere ng'ekisumuluzo ekigenda okuggula obwongo bw'abantu naddala ku nsonga ezikwatagana ku bwajjajjaffe n'obwakabaka bwe mmengo so njagala buli muntu atuuka taaginga omuntu gw'omanyi nti wabuvunaanyizibwa mu bwakabaka bwa Buganda nga naawe kennyini bw'otaaginga munno gw'omanyi nti ensonga zino zimukwatako lunye saagala muntu gwe ngenda kuleka mabega oba agenda kusikakkira so wano wentuukidde nenjagala obagamba nti nga bulijjo ntera bbalamusaako abooluganda bakuna b'emikwano mwenna anti mbatumiddeko buli omu gy'asinzira okulabira sijja kwogera continent sijja kwogera mawanga naye buli omu gy'asinzira okulabira ng'oli munnayuganda oli muganda especially omuganda olw'essande nga luno lubeera lulonga special video ebeerala Sunday mu bimuli mbulange mengo mbalamusizaako mwenna abakatuuka mbalamusizaako nja kusooka okubeebaza mwenna abapostinga abakomentinga abasharinga n'abo abavaayo ne mumpa okunnyonnyola okw'enjawulo okusingako okukwemba nnannyonnyodde mu vidiyo zonna ze mba nkoze nti mwebale nnyo mwebalire ddala we mujje wonna obudde n'akasente ke mba mutaddemu mukama abaddize okubanga okuteekako MBs okulaba vidiyo nga zino ziba zikola ekintu ky'amaanyi nnyo okuba nti abantu bategera message ensonga zaffe ez'Obuganda abantu baali bazisudde muguluka nga tebazifaako twesulidde gwa naggamba gy'obeera tuwemukidde bunyo tetulidda Buganda ngaate kitukakatako okuba nti bazzukulu bannambe tumanya ensonga ezitukwatako nga ffe bagamba nti akaffe kye ng'awulidde ategeezezza ku munne so njagala buli muntu ategeeze ku munne nti puroguraamu yaffe ey'omuntu bweza nnambi etumbudde zino puroguraamu temujja zisanga ku buli page temujja zisanga buli muntu kubanga abantu abasinga balinga bwe baateekemu omukamwa tebasobola okwogera ku nsonga zibakwatako jjukira nti nga tonnafuuka munda Uganda wasooka kubeera Muganda nga tonnafuuka munda Uganda wasooka kubeera Munyoro nga tonnafuuka munda Uganda wasooka kubeera Musoga nga tonnafuuka munda Uganda wasooka kubeera muki Mugisu so bw'obanga olina obuwanga bwonna neno kintu kikulu nnyo gy'oli kati nze nganza omuntu nagamba nedda ebigambo bingi byogera mu by'obufuzi naye ate ngenda okwetegereza obulungi nga neetegereza nti ebyobuwangwa n'ebyobufuzi byonna ebitambulirwako Uganda byonna bisibuka waffe mu ki bisibuka waffe mu Uganda njala kutandika nga waliwo omuntu omu munnaffe eyambuuza ekigambo kino ng'ayagala nkimunnyonnyole bulungi akitegere mu puroguraamu ya leero bwepo nammwe mubadde mukibuuzanga baakibanyonnyolanga nti mukitegeera ekigambo kino mu luzungu bakiyita federal system of governance fe mu Luganda ntukifuula federal naye kisigala kya luzungu ndi abantu abasinga olw'okuba nti baakiwulira mu mpulire embi baalowooza nti federal kigambo kya Luganda nedda federal si kigambo kya Luganda federal kigambo kya luzungu ekivuunulwa era ekitegeeza bye ngenda okunnyonnyola wansi wano okusookera ddala njala bannyonnyola ekigambo kino nga sinnatandika puroguraamu kino kiggula luggi epuroguraamu tennatandika kino kye bayita ekiggula luggi kati mu kiggula luggi mwengenda okusooka okunnyonnyola ekigambo federal bwe nnaakinnyonnyola obulungi bwe mmala kinnyonnyola tugende ku kiggula luggi ekyokubiri ndyoke ntandike puroguraamu nga bwe nnindalinda abantu mwena mukole ki mwena mutandike ntandise bwenti ku ntandikwa ensi yaffe Buganda kubanga mbajjukiza lunye nti Buganda nsi eyeetongodde mu Uganda era yasooka okufuna obwetwaze era Buganda ye mukulu wa Uganda olw'okuba nti abasajja bakulu abaliwo myaka egyo okwali ne Ssaabasajja eyawummula Sir Edward Muteesa eyakisa omukono
olw'okuba nti abaganda fe n'abaganda abalala baagaliza enkyukakyuka n'enkulaakana mu Uganda baatula mu biseera ebyo nga Buganda emaze okwetongola ne bagamba bino ebitundu ebisigadde bya Uganda tugenda birekawa. Bwatyo Ssaabasajja Sir Edward Muteesa n'akwatibwa ennyiike bwepongera Baganda bwe tuli n'agamba nedda sisobola kuleka Baganda bange basigale mu bitundu ebirala bya Uganda nga tetusobola okukwatira wamu. Kinono kyebagamba nti olukisakisa oba omuntu ow'ekisa ekingi ebiseera ebisinga kikuleetera obuzibu. Naye ng'ate nze sina gwe nnenya wano kubanga tusigalamu ak'obuntu. Ak'obuntu ke katufula kye tuli, bw'oba tolina k'abuntu oba muzibu nnyo. So mu ndagaano ezaakolebwa ne baleeta Uganda yonna yali esigadde nejja neyegatta ku ki? Neyegatta ku Buganda. Neefuuka eggwanga Uganda eryawamu ffenna mwe tukuŋŋaanira era mwe tuwangaalira. Naye ekyensonyi ennyingi ekisinga okutunyiiza n'okutukaabya amaziga kwe kuba nti abantu be twasenza okwegatta nabo ate batulaba kyamuli nga ssalyamba lya nsenke. Omanyi essalambwa eri ensenke gw'oyinza okula terikulaba neri bali kulaba naye nga terikufuddeeko okujja nga olituuseeko nerikulaga ekyaligaana okufuwa oluwa oba okutambula okudda ekyennyuma nnyuma. So mu Luganda olutuufu kitegeeza nti ffe tuli bakyaze ate tutusenza abantu. Yensonga lwaki era endagaano yakolebwa Uganda n'ebeerawo. So singa endagaano eto yakolebwa kyandibadde kitegeeza nti Uganda ng'eggwanga lya Buganda ng'eggwanga lyandibadde lyetongola. Okwetongola kwa Buganda kwandibadde kujifuula ensi mu nsi wakati. Ekijifuula ensi wakati mu nsi mu system eyo wevira walina egamba kyetuyita enkola eya federal. Enkola eya federal y'enkola oba y'enfuga eya buli kitundu ekisangibwa mu nsi eyawamu okuba nti kyetwala mu bukulembeze bwakyo. Kiba n'omukulembeze, kiba n'amateeka agaakyo, kiba kyesoloriza n'omusolo n'okwekulira ku nsonga zaakyo. Ababeera mu America mukimanyi bulungi nnyo, ababeera mu Europe mukimanyi bulungi nnyo, ababeera mu South Africa, ababeera mu nsi ezimu ezeetolodde mu South Africa, waliwo ensi ezeetongodde mu South Africa. Kati ensi ezo eziba zeetongodde oba ebitundu biba byetongodde byoyikozesa enfugo gye tuyita Federal System of Governance. Y'enfuga ey'okuba nti ensi wadde eriemu nga Uganda nti ne buli kitundu kyonna ekya Uganda kye tuyita region kiba kisobola okwetongola ku lwakyo ne kyekolera amateeka ne kyesololeza emisolo ne kibaganda buli kintu kyonna abantu b'omu kitundu ekyo kubatambulira amateeka n'ebiragiro n'okuba nti kyekula kifuulanyanga kyo. Ekyo tuyita Federal System of Governance. So singa Buganda teyakkiriziganya na bitundu birala kwegatta, Buganda yandibadde ng'eri mu Uganda naye ng'eyina ekigambo ekigamba nti yo yefuganga yo ng'eyina Federal System of Governance. Era Abaganda ababadde baagala enkyukakyuka gye buvuddeko emabaga batambuza nnyo ekigambo kino nga baga nti Obuganda okutereera oba ne Uganda okutereera twandibadde tuteekawo enfuga gye tuyita eya Federal System of Governance oba enfuga ey'ebitundu nga buli kitundu kisobola okwetwala okwebagira amateeka okwesolooleza emisolo n'okukozesa ebintu byakyo bye kirina mu kitundu ekyo. Eyo gye tuyita enkola eya Federal System of Governance. Mu nkola eyo yandibadde eyamba nnyo olw'ensonga nti buli kitundu abantu baakyo bandibadde bafunamu ekyo kibateekamu. Naye kati oluwaliro we twogerera wano nti ebitundu 75 ku buli 10 ebyensimbi ezisoloozebwa n'omusolo n'abantu abali mu ggwanga Uganda byonna bisibuka mu kitundu kye bayita Buganda. Naye ekikwewunyisa ekitundu kye bayita Buganda kizingamye n'abantu baakyo ne bazingama olw'ensonga nti enfuga eno teriiwo. Ate bwe tuba tuli mu kipoli ekyamu ekya Uganda abasajja Abaganda n'abaana Abaganda banyigirizibwa n'okutuuka okuba nti Obuganda bwabwe baagala busaanyi bwabuggyawo. Ekyo nno ekintu si kirungi mumpulira bulungi. So eyo y'enfuga gye bayita eya Federal System of Governance. Y'ensonga lwaki mbagamba nti singa enfuga eno yaliwo twandibadde bizibu bingi nnyo tubyewaze bitya. Ye muntu okusanga ng'oli Muganda n'akufumira mu Buganda, ye muntu okusanga ng'oli Muganda n'akufuma nti Omuganda musiru naye ng'atudde ku ttaka ly'abajjajjaabo, ali mu State House eri ku ttaka ly'obwajjajjaabo, akola buli kimu nga kiri ku ttaka ly'obwajjajjaabo n'akuvuma naye ng'ate enkula tosobola genda n'ovuma omusoga mu Busoga nti musiru. Tosobola genda n'ogenda n'ogenda embali n'ovuma omusajja w'embali nti musiru ng'omuvuma directly ajja kunyiga era ajja kuyisaako oluyi. Naffe waffe batuvuma ne tusirika kuba twakimanyiira tuli bantu b'abantu. Y'ensonga lwaki tutekyaza buli muntu yenna ava mu kitundu kyenda kya Uganda okuŋŋaanira mu Uganda. Y'ensonga lwaki bayisa Abaganda Obuganda kubanga tukuŋŋaanya era tukyaza. Muganda ndozi yambuze ekibuuzo ekyo okitegedde bulungi okifunye bulungi. Kati njara genda ku original
version ya vidieno oba entandikwa entuufu ya vidieno. Entandise bwenti. Nazikuno obuganda bwe bwatwambulirangako ebyobufuzi mu Uganda era ngegogwali mu digido oba kye tuyita spinal cord y'obufuzi mu Uganda nga n'obwakabaka bonna obwali bwetolodde Uganda ebyokulabirako byali bya Buganda enfuga ey'eddembe enfuga ey'amateeka ebyenkulaakulana ennono n'obulombolombo nga bakopa ku Baganda okutuukiriza bwe baagala okukola ekyo nno gye kyafiira Ssaamanyaayo n'okutuusa olwaleero kikyabuliddwako amayitire gaakyo. Echo nonga akimaze ebizu byonna byetusanze wano okujanga bitambula okutuuka mu Buganda okubona obutuusa olwaleero buva ku batamanya ngamba abajanga tetumanyi betwasenza munonno mwe mwali omusajja Milton Obote Oume Opeto ononno ye yasenza abatamanya ngamba essaawa zina batufuukidde ekyambika okuleeta ne basipayiba aba agent okwagala okusuula Obwakabaka mu ngeri etetegerekeka. Tuchimanyiru nye nti omusajja ono Obote yomu kubantu abatayagala Bwakabaka bwa Buganda kubeerawo era yabuyisa bubi nnyo okutuuka okulumba olubiri mu 1986 n'okuwangangusa Sir Edward Mutesa omutuusa okutuusa lwe yagenda e Bungereza n'akisa omukono n'addizibwa ate eyamuwamba omugenzi Idi Amin Dada n'amuzza n'awumirizibwa oba n'aterekebwa mu masiro ga bajjajjaabe e Kasubi na Bulagala. Aho nno we tuli. Kati Obwakabaka bwa Buganda buzze bulumbibwa mu ngeri y'enjawulo naye ng'ate buzze busigibwamu abantu abajja bakola emirimu egy'enjawulo. Kino njala kiteeka bulungi nnyo mbategeeze nti omumpembe Yoseri Rutabayisirwa mutabani wa Karekyezi mwego muyita Yoweri Kaguta Museveni atamanyiddwa ku bimukwatako bitufu olw'ensonga nti amannya g'amatufu ge tumanyi gayinza okubasiga eggo ng'ate ffe tumanyi malala. Omwami ono ekizibu kye kyalina alina obukyayi ku mutima eri Abaganda. Naye ojja kumubuuza ekibuuzo kimu, Yoseri Rutabayisirwa mutabani wa Karekyezi, omuntu ayitibwa Omuganda yakulira ki? Tasobola kikubuulira. Osobola omubuulira, omuntu ayitibwa Omuganda yakulira ki? Tasobola kikubuulira. Naye ng'ate tukimanyirunye nti singa teyali Muganda, mu 70 wandibaddewo mu State House muwe pankira muwozimbiza omutwe, wandibadde toliiwo. Singa si Muganda, singa n'enkulaakulana ya Uganda weri singa teriiwo. Kubanga njara bagama nti Omuganda ye muntu asembeza naye ate mukumuddiza bamuddiza bukyayi ekintu kino nno si kirungi era kyenva ngamba bwenti buli muntu yenagezaako okuwala n'Obuganda Obuganda lwazi Obuganda tebuvaawo Oluganda n'Obuganda tebugenda kuvone munaboteka ketome nembusige tome tebugenda kuvaawo okutiisa tiisa n'okutta tebijja kukoma kubanga Buganda butisituwa tisibwa okuva Luganda efuna independence na kati bukyaliwo bino tujja biitamu namu ababe ettaka lya Buganda n'okwagala okutwala Obuganda mugenda maaso nga mbikola naye mujja bireka kubanga amazzi gakulukutira gigaali gakulukutidde nkiddamu amazzi gakulukutira gigaali gakulukutidde wanono tugambira nti Daudi de buddongo budde buddo butuuse mukulu Yoseri Rutabayisirwa ndozo budde bukuweddeko oba okudde wamwe obono diranga bakuunzi sobono dango yimidenga bwaje fete tumanyi neche tukusachiri ekintu kimu kunsongeze mwezi takwata ko kubanga tugenda foka sabataka wandi badoze esonywa wanono wensimbuli demoko erisoka nemba tegeza ati ngenda bagamba bigambo bino biwule bulungi nnyo mubitegere esawa zino wenjogerera tubadde tugulumba no mumpembe Karoli Charles Peter Mayiga wasanya omuloddokai munsongeze mu obendala ne mu proving obande mutegeza ati nze bintu byenjogera bibera ko mutu na maguru. So siye vya yogera. Atia. Nabagamba nti ono mumpembe Yoseri Rutabayisirwa mutabani wa Karekyezi. Bwaba nayo none ekintu. Asoka kuyita mbantu bakibeerera mu ddala. Na wano Buganda bwato bwe yakola. Nasoka nayita mu bambejja n'abalangira abamu. Abagezezzaako nnyo okwagala okusuula Obwakabaka bwa Buganda. Wepo n'okusuula Muganda waabwe. Kati Kabaka ali ku ndamulondo Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri. Mu ngeri yonna esoboka okumuswaza. Okumusiga Tommy omutekake bijweteke n'okugezaako mufuula nti mubi nnyo mu bantu baakulembera. Kino nno bagezezaako kikola. Okujjako nze nganzo omu n'abantu abalala babadde basirise ne basituka ne bagamba no ekimala kimala ensonga zino tulina zoogerako. Mu bantu nno abadde baakozesebwa okukyamya n'okukyankalanya Obwakabaka bwa Buganda muno nno mwe muli abalangira abamu abasirise nga beefuula nti bawagira nnyo gavumenti ya President Museveni kumbe bo bafunanga ya kawogo gye basakanga ogenda okwonna Obwakabaka bwabwe. Kino nno mu ntalo ne mu nnono enkadde edda nti singa omulangira wakati bwanga nga weekobaanye n'abatamanya ng'amba abaseddekezi abaagala okuseddekeza Obwakabaka
oba omukulembeze ali ku ntebe kunda mulonde saawa eyo wabuba ng'ekibonerezo kyakusiwa mayisa oba kyakusiwa kalabba n'ofa n'olwokuba nti ennaku zino abalangira mbakimanyi nti bwokulagana omuntu alina emmundu baba kumi ekyo nno kikyamu njagala okuvumira ne sekuvumirira omulangira yenna akwatagana n'omumpembe omugwira sirajjookoota asinza bannannyinimu entannama okwagala okusanyawo obulombolombo n'ennono obw'abajjajjaffe bwalwanira emyaka n'emyaka omulangira okwolomirwe omumbejja okulimibwe kubanga eno ensi tekungulwa tugiryako makoola bw'weerabira obuvubo n'obuddo tosobola kumanya gy'ogenda genda maaso nze nno ndi wano okukolimira abo bonna abeefudde kagubiiru ng'ekyenyi ky'embuzi ekirekerera mu bwenyi ne kikwata ku maviivi nti mwe muwemukidde ew'omusenze ne mwerabira ewammwe ne mwerabira nti ne bw'olikola otya era ojja sigala ng'oli muganda togenda genda na bali mu bantu nno abakozesebwa ensobi zino okukola nti balumba obuganda n'obuteekawo muno nno mwe muli eyita omulangira wa buganda nga si mulangira wa buganda David Wasajja nabagamba lunye nti omuvubuka ono nja muyita na vubuka eyayita omulangira wa buganda si mulangira wa buganda mulangira w'ettolo nkiddamu ebyafa ebyo byonna mbibawadde saagala biddamu era mujasi mbega omutendeke eyajja okubega obwakabaka kye kimutundisa ettaka erimu eritali lirye mu bwakabaka bwa buganda okubula oddimbalawo nga ate talina nsonyi wepo n'omumbejja eyayita nti mumbejja nganzi mayisi mumbejja Sara Kagere n'eyayita lubuga wa buganda omukyala Agnes Nabaluga n'abalangira abalaba kyekwese abalowoozesa nti bo tebamanyi bintu bino ng'ate babimanyi bakolagana bampembe bano okuli ono si mulangira wabula omu kuba yazikibwa obuyinza okufugirako Ssaabasajja okuli Kiwalabye Male eyita ow'ekitiibwa essuwa kitiibwa ennaku zino nno mpawekaaga asuusuutibwa nnyo omumpembe Kalori Charles Peter Mayiga okumulowoozesa nti amuteekateeka okuba nti yagenda okumuddira mu bigere nga Katikkiro wa Buganda okwonoko baloota ng'olinnya olusozi nga weeyambuddemu ennyambale wansi era n'oloota ng'okola ki sijja kiwanvuya okubayita okuloota ng'owalampa olusozi n'okera ku makyanga obuliri bubisi so mukulu omumpembe Charles Kalori Mayiga ebintu by'okola okuba nti olina n'obuyinza obusobola okuteekateeka omukulembeze agenda okuddira mu bigere okwekuloota ng'olinnya olusozi n'okera ng'obuliri bubisi ne weebuuza enkuba yayiseewo ennabadde oba waliwo eyanjiiridde amazzi okubayita okuloota ng'oloota emisana so ng'ate obudde bwakozibyeko dda ekyo tekijja kusobola kati njala tandika bwe nti ekiggulalugi kiwedde mukimanyirunye nti omumpembe yoseeru tabayisirwa mutabani wa Kalekyezwa abaana ayonoona ekintu afuna abamu ku bo abantu bamu famire okuba nti abayitamu okutandika okubega famire bwe bamaze okubega famire batandika n'okukola ebikolobero ebyewunyisa mu ggwanga oba mu famire okuba nti bajoonoona bw'aba alinamu omuntu gw'ayagala okugyamu okumumiza omusu era bw'amala omumiza omusu akolagana aba famire bamanyi ab'ensonga okuba nti bakendeeza omuliro mu famire ebyatuuka ku famire y'omugenzi Kasirye Gwanga Waswa omulangira omusole omulongo mwabitegeera baakwatagana bafamire abamu okendeeza omuliro okutuka baziika omusajja gwe tomanyi nti bamuziika okuba nti gy'ali nakino mu bwakabaka bwa Buganda tugenze tukizuula nti mulimu abambejja n'abalangira abakolagana n'omumpembe yoseeru tabayisirwa okuba nti balima empindi ku mabega bagirimu omutanda waffe Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri okuba nti bamudduga bamusiiga ettomi n'omulyamu olukwe okuba nti batambuza mawulire ag'ekifuula nnenge ogwa Museveni okuba nti bamwonoona erinnya lye n'okwagala okumuggya omukisa omukono mu kibya basobole okutwala obwakabaka bwabwe nga bwe baagala kino nno kirabikidde mu bintu ebisinga obungi wano waava n'enjogera egamba nti omulangira gwe mugongo gw'obwakabaka kyovula nti obwakabaka tebufa kubanga n'ali ku nnamulondo oba kisizza omukono ebeerayo omulangira aba mu layini y'okufuga kati gw'omulangira oba weerabidde ky'oli mba nkusaasidde bw'oba weerabidde nti oli muganda ate ng'oli mulangira mba nkusaasidde bino byonna ebyo bakozesa okulima empindi ku mabega Ssaabasajja Kabaka n'okwagala okwonoona obuganda kino mukola kya bwereere era mulina okwejjusa mulyetondera obuganda ekyo ng'akimaze njagala genda mu maaso bwe nti yenga sinagenda lwaki nsooka nendaga ndegende kansoke nkumi wano bulungi nnyo ekyokulabirako kyembagamba kino mujjukira bulungi nnyo ebyafa mu bwakabaka bwa Zululu okubusaanya okutuuka nti buli ku ttaka buti ekirowoozo n'okubega byonna byakulwa Pulezidenti Museveni nga bayita mumu ku mulangira kwe bayita kyaba kibazanga onono minisita wa Museveni yabega mukulu we okutuuka omubeeza mu mbeera nti batta abasajja bonna bakonjo
abali mu lubiri okubatu okubamalawo ngabatta Museveni n'abasajja abampembe ya sindi kokolo mulimu ogwo. Kati we twogerera saba Kabaka w'enzuru we bunyoro yasibibwa mu Kampala n'agoba mu lubiri n'abantu batibwa takirizwa kusubira kufuluma kilomitazi 5 okuva ku lugudo lwonna olufuluma Kampala takirizwa n'okufuluma eggwanga. N'ebiwandiiko bye byakwatibwa kkooti era babirina. Kati mu kkowe lyerimu naffe kye twagala tukola kino. Neffe ngaffe abalimu empeke ekyamera abakyasobola okwogera ensonga zino tuzirambula bulungi nnyo. Ng'omukeeka gw'essatu ku bbiri tusobola okuluka ensonga zino ne tuzibalambulira ne tusobola okuzibabulira ku mmeeza ne tubateerawo bulungi nnyo. Bino tebigenda tuuka mu Bwakabaka nga wetuli twagala kusangula obulimba n'obufere obutandise okwerokera mbalangira n'abambejja nga mulya mu Bwakabaka mu bulyamu enkwe. Obuzibu bwonna buva ludda wa? Obuzibu buva nti omusajja ono yamanya nti Obwakabaka bwonna mu Uganda si bw'amaanyi ng'Obwakabaka obwaffe obwa Buganda wakati. Kye yakola olw'okuba nti yamanya nti Abaganda basajja bayivu, basajja bagezi, baagala Uganda, baagala n'eggwanga lyabwe lya Buganda. N'atandika okugenda nga atema empenda ez'okuba nti ajjawo betwandiyise emiti eminene gyandibadde gifuuka emiziziko mu nkola ye ey'emirimu gy'ayagala. Era bano abasajja ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka singa badde bakyali mu Bwakabaka nga we bali, bino byonna tebyandibadde byokweraliikirira. Njena kubamenyera amannya gana era okufuna gava mu Bwakabaka bugava mu Uganda, Uganda yafuuka matongo mu byobufuzi, mu byenfuna, ne mu Bwakabaka bwonna bugenze budobonkana olw'okuba nti abasajja bano please babajjawo nga Museveni alina ekigendererwa babajjawo. Ntandise bwenti. Onono mugenzi. Omugenzi Mayanja Nkanji. Josh Mayanja Nkanji. Yali musajja munnamateeka omuyigirize yali agala Obwakabaka bwe. Oyo omuku muti ogwasigulwa ne gufuja mu bwakubo. Ne tugenda ku HT wa John Sebana Kizito. Onono naye Katonda yamuyita. Ne tugenda ku HT wa Abeka Kacha Mayanja. Oyo naye Katonda yamuyita. Netugenda ku HT wa Abel Kafumbe Mukasa oyene Katonda ya muyita. Netugenda ku HT wa Sulaiman Chigundu oyene Katonda ya muyita. Netugenda ku HT wa Samson Babi Muluchi Seka oyene Katonda ya muyita. Netugenda ku HT wa Sam Kaleganjuba oyene Katonda ya muyita. Netugenda ku HT wa Dr. Paulo Kawanga Semwogerere oyene kuyego zichamukubira enduulu. Naye kyonna kye yalaba ekyamutiisa okutuusa omuteeka erubaga okusirika ng'omusajja mukulu atali mu Buganda era atali mu Buganda kyali kikulu. Nkiddamu kyonna ekyasirisa Kakensa Paulo Kawanga Semwogerere okumufuula nti ne mu Buganda taliimu ne mu Uganda taliimu kyali kikulu era abayakiraba bw'omu kyalibanga tali kinyumizaako na muzzukulu we. Amannya gano gemmenye gaali gankizo nnyo mu kuzza Obwakabaka n'obukuuma. Weppono bbuwa amagezi. Omumpembe Yoseri Lutabayisirwa mutabani waakalekyeza abantu bano bonna yagenda amenya mu jjenje Kalobajjawo. Wano watuukira okuba nti bo baalina abantu bwe bajja bateeka mu mpagi mu system okujja nga batambula okutuuka we bali. Wano nno watutuukira okuba nti balese omusajja omumpembe eyayita mu mitendera egimu egiyitibwamu abakulembeze okujja okusaavinga oba okuweereza Obwakabaka bwabwe. Omwami ono eyayita Charles Peter Mayiga yayita mu mitendera gy'egimu abakulembeze bonna gye bali bayitamu okuva ku ssetendekero e Makerere eyayitibwanga Nkoba za Mbogo. Era yayita mu Nkoba za Mbogo n'atuuka kubanga asaavinga Obwakabaka obwamuloozesa nti Obwakabaka bwagala nnyo. So nga ate omwami ono yali mutendeke nga jidde ku musiko yali jidde ku nsonga ya kusanya Obwakabaka mu ngeri obw'emendala. Nze ng'omuntu nina obuvunaanyizibwa okwogera ku nsonga zino kubanga genda genda wansi gye nnaafundikira vidiyo eno nja kubategeeza lwaki nina eddembe okwogera ku nsonga zino lwaki nzoogerako kubanga zinnuma ng'omuntu amanyi Obwakabaka obulombolombo n'ennono. Ntandise bwenti. Omwami ono bwamala okuva makire ku ssettendekero ng'amaze okuyita mu kibiina kya Nkoba za Mbogo ekiyitibwamu Abaganda bonna abajja okuweereza mu Bwakabaka bw'Emmengo
kumbo mwami ono yali atekebwa tekebwa yali atekebwa tekebwa omusajja omukuru loya omusajja omufero muyaye John Katende okumufuula katikiro bajja bakole enkwesese okubanti balemesa kabaka katikiro abaliko okutuka ero yatuka okufuka katikiro era jine bintu babikola bulungi nnyo okubanti bamutende ko kubanti atuka watuka bwamalo tuka muyafesen ne yefuru obugere natulaga kala zentufu weyajira ebibina ebyali lunyenga biwerekera Ssaabasajja n'omukuuma wepo n'okubanti babanje ensonga ezimu eza Buganda ebina bino byebiki waberanga okubazambu kwekenyini mweyayita ekenyini yajewerera n'agijjawo weewuunye okuva mu lubuto lwa nnyoko ate n'omala nnyoko n'omusamba egere olimu okufuna ebaana bagenda kudda ku mugongo kiba kikola kibi nnyo nkiddamu omwami ono okuwera nkobazambogo mweyayita kibanga kikolwa omwana w'anaasamba nnyina olubuto oluto nofuna kichamu natadamu kufuna de mwana yenna ava mu lubuto lwa nnyina kiba kitegeeza n'abaana adda ku mugongo bonna oba obasi kyekyo kikolwa mumpulidde bulungi mayiga kye yakola n'asanyawo nkobazambogo ne zisaasaana Buganda ankera tanyi n'agisaanyawo banga wo n'abasaanyawo abakuumi ba Ssaabasajja ab'ennono bonna abambowa abenkerettanyi aba buli mugaso gonna n'abajjawo pozzi nga baleeta enkola yaabwe eyamusibira mu bbwa okuddira omutanda waffe omuwa amagye amagwira okujja mukuuma mu kusooka enkola gye baakola ey'okuteekawo amagye mu kagenda kukuuma Ssaabasajja baasooka ne bawandiisa abaana Abaganda benyini benyini okubaleeta okuba nti bagenda okukuuma omutanda ne bagenda okutendekebwa bulungi nnyo ne bamala emisomo gyabwe ne baleetebwa baakuumawo ebbanga mpawe kaaga ne batandika obbajjamu omukuomu nga basuula ebbali buli gwe bajjawo baleetawo mutamanya ng'amba buli gwe bajjawo baleetawo mutamanya ng'amba buli gwe bajjawo baleetawo mutamanya ng'amba mpaka lwe twagenda okizuula nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yeetoloddwa abasajja aba SFC abanyamulenge era be bamukuuma bade bamukuuma ebbanga eryonna yensonga lwaki bamuteeka kanyaga n'ekisaakaate okuba nti tewali waka bonna bumutuukako olw'ensonga bamanya kye bagenda okwogera ndi waki bagenda okukola nga kyabulabe nnyo oyo Buganda kibi nnyo omuntu okujjako abasirikale b'ab'ennono okuteekako abasirikale be bawa komandi era basobola okugamba babawa ebiragiro n'abagamba nti olwali omumanyi nti aa omuntu oyo tasulawo kubanga balina emmundu balina ebiragiro ate bano basobola okukola ekikolwa ne babula ne babulirawo ddala nga tebalabika so nga ate bano abaana ab'ennono abasirikale bate basobola kukola kintu ekyo kubanga bamanyi bakuuma nnamunswa waabwe bano tebakuuma nnamunswa balowooza bakuuma bukuumi muntu wa bulijjo awo nno we twatandikira okwekengera ku nsonga zino ezigenda maaso era omumpembe y'omwono tulabye nti ku bakatikkiro bonna abazze bafuga teri muntu abadde na konvoy y'amagye emukuuma nga mwami ono kumbe naye esibako olukomera ng'alina bye yeetangira ekyo batukiba tukimanyize bulungi nnyo tugenda tulaba omuntu ono engeri gy'agenda kukola mu bintu okuteeka ebintu bino n'abiteekawo ng'agenda abikola mpola mpola ng'abiteekawo lwali teruli busa ebintu bino nzize mbibagamba mbibanyonyola nga mbitegeera bulungi nnyo lwali teruli busa ntandika okukola pulogulaamu zino njogera ebintu by'e Buganda ensonga nga bwe zitambula biki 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 lwali teruli busa nezija ne bategeeza nti omutanda ali mu buzibu era enkwesese z'okutta Ssaabasajja Kabaka zigenda maaso n'ezibanyonnyola bulungi nno nezibalambulira ng'omumpembe ono asirise ng'akimanyi bulungi nnyo ebintu ebigenda okukolebwa olw'okuba ebigendererwa bye byanjawulo ne kuffe by'Abaganda omwami ono azze akola ebintu bingi nnyo nga gye nnaasembera ono nga gye mbagamba naye lwali teruli busa omutanda n'agenda naye ekimira ebiwandiikobye nga mu mateeka talina bikima olw'okuba nti baagala mmuswaza lwali teruli busa omutanda n'abinyika mu nsuwa n'agenda ewakasujja n'agenda ku ggwanga ery'omuliraano okufuna obujjanjabi era bw'afuna obujjanjabi abampembe bano bennyini baasirika tekuli n'omu yayogera Karoli Charles Peter Mayiga wasaanya mu lodoka yasirika mutabani wa Rutayisi mutabani wa Karekyezi n'asirika ne batabuulira Baganda n'abantu bonna Ssaabasajja Kabaka gye yali alaze nganzo omuntu akwatibwako ensonga atasobola kusirika n'ensituka ne nga wandibanga waliwo ekikyamu ensonga zino zisaana okugobererwa n'ensuula ennyonyi zange zinamunkanga enkesi ne zigenda zinketera amawulire gange bulungi nnyo n'ezijja n'ezibagamba waliwo okubagana empawa wakati w'emikutu egyali gisasuliddwa ensimbi okuba nti girumba nze ne mbagamba nno nze njja batereza omuyina okubeera bulungi nnyo mbalaga ekituufu kye kiriwa kino nno lwali terulirunye ngabaga nti eryoka netunya tulaba ensisira bwezenka n'emyoyo munnange lwali teruli obwo ng'ennyonyi zange zindeetera obubaka nga zingamba munnange kino ABCD kituufu kino kyaddebwe kiti ne mbalaga nti omutanda yabinyika mu nsuwa
nansobola okugenda ewa kasujja okufuna ku bujjanjabi mu kibuga Nairobi ekya Kenya. Era njala bategeeza olwaleero luno nti Omutanda ali mu mbeera nnungi nnyo era yeeyagaza. Era tewa muntu yenna addamu bagamba nti Ssaabasajja Kabaka yakisizza omukono, Ssaabasajja Kabaka Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II mutabani wa Mutesa gyali bulungi nnyo era embeera ennungi nnyo ew'emyeddigobe. Tekyali yadde yaddeko ng'omubi omweru. Embeera ennungi nnyo era ew'essuubi. Ekyo njagala bagamba. Era buli abadde akola ekikolo kiganti Ssaabasajja yakisa omukono oba yafa, ebigambo bya matanka ne ng'afuga eggwanga lya Uganda tebikwatagana. Ssaabasajja Kabaka gyali mulungi nnyo era embeera mutambulira bulungi nnyo. So ono mumpembe ne gavumenti ya President Museveni baakola olukujjukujju okulaba nti balemesa nze kennyini okunfula nti ndi mubi. Okumanya bano abasajja bakyamu, nwanye n'abasajja bano okutuusa wemba province nti ama otosobola kuziba kkubo lya muntu nga yayagadde omuntu we. Ekisookera ddala Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II tafuga ffe Baganda ffekka, afuga bannayuganda bonna kubanga bamukkiririzaamu, ly'eggwanga lyokka erikyaza buli muntu. Olaba naawe mutabani wa Tanansi Kalooli Mayiga wasobola okufuuka katikkiro nga wayita mu mikoso ne bakukusa okutuusa ku bwakatikkiro, n'obeera ku nnamulo n'olemera kati ku n'olemera ku bwakatikkiro by force. Olaba watuuka n'obeera n'olemera ku nnamulondo ate abalala abaagala Obuganda okusinga ggwe. Omwami ono nno tuzze tunoonyereza ebyafaayo bye, tugenze okizuula ng'omwami ono okusinziira ku bikolwa by'akola si musajja Muganda. Ekitali kibi, ono yomuku kakundi k'abantu abaziba kulira mu Buganda abeefuula nti Baganda nga si Baganda. Ono mutabani wa Tanansi bw'aba ayagala ba provinga wrong, ye mu byafaayo bye yatugamba nti yakulira Kabuoko ewa Ssendikaddiwa. Naye ng'ate tukimanyi bulungi nnyo history gwe tufuna nti ono yali mutabani wa Mpakasi. Atanasi yali Mpakasi era yafaana bamuziika awo. Kye twagala omubuuza abayagala okuprovinga Abaganda obuvobo n'obuddo atulage ekijja ky'abajjajjabe eki kimu. Ssendikaddiwa wa Mbogo ono agamba nti yakulira mbaamu ye wa mutima, tebikwatagana, tebina bikwataganira, no way. Ono yomu ku Banyarwanda abaakulira mu Buganda ne basettingiwa okujja okutandika okukyankalanya Buganda mpaka olwali lwakikula nakati olwaleero. Ku bikolo ebikoleddwa ku ntalo z'ennywanyi Charles Peter Mayiga Kalooli, njagala bategeeza olwaleero Omutanda gyali ali bulungi agamoli njagala gajjawo. Naye ate y'omuntu y'omu eyavaayo n'agamba ku mikolo egyawera ebiri bwe yagenda okuziika omuzaana mama wa David Romance omukozi ku CBS FM, yayimuka busimba alaala n'amagulu g'abiri n'afukumuka ebigambo bino wammanga. N'agamba abatamiivu abanywi b'enjaye abanywi bawalagi aboogera ebigambo bitakwatagana nga bawala mu mawulire amafu beenoonyeza bwabe. Amawulire mu gayina gajja ku mitimbagano egy'Obwakabaka gamba nga radio y'obujjajja ne telefayina, ebyo byonna njala bategeeza si bya Bwakabaka bwa Buganda, bibye ng'omuntu ne bayaye banne. Yavaayo era ne bakwatagana gavumenti ya President Museveni ne bateekawo abatamanya ng'amba ababbi b'oku yintaneti ne batandika okufulumya ebifaananyi ebitakwatagana ngira tebifaanagana Ssaabasajja Kabaka be tuyita ba hackers. Kino nno kyabakuba eddibo ly'amaanyi nnyo okubaswaza nti ebifaananyi bye mwateekayo ne kennyini gwe mwabiteekako yabifuna era abirina, era agamba nti nno buli yakola ekikolwa kino jajjaawe amusonyiwe kubanga kyakola takimanyi. Ebifaananyi byamutuukako, amawulire gaamutuukako, era n'agezaako okubuuza ku bantu amwetolodde bino byajja bitya. Ne bamugamba munnange omukozi guwazi ku buyinza n'omumpembe mutabani wa Kalekyezi Yoseru Tabayisirwa be babadde mabega wa bino. Kino nno kyamujja mu mbeera olw'okuba nti musajja mukkakkamu n'asirika era musirifu. Naye neewuunya abantu abadde baddeyawo obuyinza omufugirako ebigambo ebibavaamu n'ebikolo ebivaamu. Njala bategeeza official omulundi ogusembayo, ebifaananyi ebyayita ku mutimbagano byali biforging oyo si Ssaabasajja Kabaka. Amawulire agayita ku mitimbagano ago gaali mafu tegaava Kenya nga bwe nabanyonnyola okusinziira ku research gye nsembye okukola ne information gye mbawa. Omutanda mulamu bulungi nnyo gy'ali era yateredde. Naye era nga bw'akola bulijjo tajja kuvaayo kwogera ku eri Obuganda abage nti ambadde mulwadde, era ajja sigala nga bw'ali naye buli kimu ekigera mu maaso akola ki akimanyi. Omumpembe ono y'omu n'akola ensobi n'akwata ssente okuva mu State House n'azisasula ku buli mutimbagano gwonna ku social media. Balumbe nze lumbuye muzzukulu wa Mbogga
na atamanyanti nzendike mandu wazata manjibu unji. Nzo numbo chimanyi sigenda kulumba, niyo jakwe Giuseppe Nava mkudu numba. Karoli Charles Peter Mayiga, na kudamuru njine kugambe sabiti ya mwema bega. Wakole nsobi okwata batambanya ngamba, ngomufu bukomu akola mu Grandis Board, na akola voice note ebika mukama awo. Waliochi ulideko mtu ye nasu ulo kubika mukama awo ngatama njali. Wakozi somvubu koku recording a voice note obedoboze liogera. Njiri tambula kumutimba ganu ngalibi hibi kumotanda. Eyo no yali nsobi. Era yali blanda. Tuchidanga mu. No kwa ato mwalu okubili. Na ya kula mbitongo limu kubienfuna mwaka waka wabu ganda. Na recording a voice eyo okubili. Ne tambule nsio na ngababi kumotanda. Echo no chibi. Ate chiswazo waka waka. Musajja mukuru. Eno tulimu.com era oba ensendongosemu okuva kweri yomanyi nti ebigambo bichuuka abantu bakulu okunoonyereza tuina voice recognition omuntu nsobolo nze doozi lyango liwano nsobolo dyogera omuntu nakuga nti bamuyita lumbuje ono bamuyita gundi kati goyinza okulowooza nti abatamanya ngamba be wakozesa okula abaloboozi gano tebayina ba Luganda tebayina bako tebayina ba mikwa tebayina ba obiz na ba ogiz. In the process, edobozi divayu nagati ono yegundi mumanyi. Era tuachizude dunye, bana abantu benyini, be wakoze sa, bakozi wo, mubitongo limiwi ya Buganda. Noko sa bakozi, ato kubika mukama wabwe, chino no chimenya mateka. Chino chibinyo. Echimpu muza mwada chika, kwe kubanti ndooza, omuntu atamanyi bulombo lombo na nono, obutambulirwa kendo no za Baganda no Bwakabaka, no tandiko kole bintu ebiswaza mukama awo, nga wera bide waje wava, era waje ya kuja. Ebyo obugagga byonna byolina ebiri mbuumbi no buumbi, wabifuna uwe kubanti Ronald Mwenda Mutebi w'okubiri, ya kwasa damula. Mayiga teri yali akumanyi. Na yomu sajja gosa lilo lukwese somuma zomu su. Ya kukuwa sadamula kuwanka achi uolu bili. Netojiruani la bali. Wo avuka bali muamani. Kuwanga walu utalo. Wabela utalo luobu wangwa. Lutuino ukuluwana ukulaganti damulo jinywezeza. Na bakuluwani lako ujifunu. Ujikaka senti ujifunye. Tuwali umu balu wanaitalezo. Na yene wera bilo musajja ya kwa sadamule kufunde chori. Okwa galo muagalizo kumu afe. Kuwanga guina bio jisao ne bakama babo. Chinono chibinyo. Ate chiswaza. Fenno nga betugamba, nti kasitoja Bwakabaka, noja obulombo lombo nenono, Obuganda obuse. Tuandi kusubi de sawa zino. Nti sawa zino wandi ba de otekamu ebaluwa ere kulira. No diza damula no jidizo lichikulu wa Buganda wano jidiza alataka okubanti sawa zino omutanda batali wo guwabika gweke njini ila no umula ganti alimbo Buganda alamulangati tali mu eyo ensobi tesobula kudibuamu wa dokuli wa mbito vya Buganda wandiba desa zino ukwata damula wajiku aso lichikulu wa Buganda obo mwogezi wa Buganda mulichikulu kuru kwa Twitter speaker obo mwogezi wa Buganda uolichikulu tuandise omwogezi ulichikulu kuru no mkwasa damula no resigning with immediate effect. Kubanga tosobola kubika mukama awo tosobola gamati mukama omwali mu nsala mulanga talimu mu Buganda obwaffe obulombolombo nennono saba sajja Kabaka bwabanga ali ku namulondo lwaberanga alamula ali ku nsiye bwaba akyaddeko mu mawanga agebweru bo okubuuka ensalo y'eggwanga eririe mwawanga lyo mwabeera kiba kitegeeza bakuyita kukyala. Era saba sajja munsi yali talimu ng'agenze kukyala ke wani iwaka sujo gendo funo bujanjabi. Gwenova eno olimbo Buganda ti mwali alamula. Arene muva ne mwekuba golo nti ali Kenya. Mulekera okusiriwa zo Buganda. Ebyo buwangwa muli myo bi protectinga kubanga gwe bintu mwagala waoza mbo yagala modern monarchy ezo tizijja kusobola mu Buganda. Kubanga omuganda ayimiridde okutaka obulombolombo nennono nebika. Bia bintu mbefuro Muganda. Kati gwo kubino byonna ettako litunzo limazeewo. Obulombolombo neno byonna bibazeewo.
ebika obisanyiza ngo biteka mwenso ole ekintu ekisinga okunnuma kumayiga kiri ekintu kimu obwakabaka bwa fenenono zisudde ne tutuko kubanti olubugo olugoye oluganda olwasookera ddala nti balufura nti kintu kya sitani era tekina wekiwandikidwa mbito bya Buganda era mu history tetuina muntu aina uvunanyizibwa ku lubugo lwaffe nti nakati mpulira munkubo waliwo omwami na mukiga ayagala rights z'olubugo gye tuyita back cross mu luzungu agendo zirigulayizinga mu ku international level mu heritage agendo dukozesanga nti ya oba yali initiating oba yali ku rights kino ekikolwa kya butemu nnyo nti mu nsi yonna ffe kugamu amawanga agaso kuba nti tulina engoye zaffe za bulijjo mu bulombolombo n'ennono ffe edda we twakuliranga tewabanga masuuka wabeeranga w'ekikunta lwe lubugo era olubugo luno lwakozesebwanga okuziika abantu naye kati olw'okuba nti ensi egenda ekyuka madini mangi ageefula nti olubugo lubi nnyo y'ensonga lwaki n'omwana w'ennaku zino bw'omulaga olubugaga nti ayo byawongo so nga ate n'engoye ze twambala zino matiri oba masuuka ge twambala tetumanyi gye zaava era zaatandika luddawa kati bwe tuba tatusobola kuprotectinga bintu bino bye tulina tuba tusudde obulombolombo n'ennono twagala kumanya kiki ekyatuuka ku lubugo lwaffe okutuuka odduyita nti lwa bulogo ng'ate lwe lugoye olwasooka mu Buganda era lwaleeta n'abazungu okwebuuza mwakikola mutya nga naffe waffe buzungu twali tetunnamanya nti tusobola okukola engoye kye kibuuzo ekitwagala okubuuza ekyo kivuddeko Omuganda tasobola kubeerawo nga obwakabaka tebuliwo Ketuita monake. Mumonake muno, yeberange terekero, ebyo muwangwa nenono, ebyo mtu waitibu Omuganda. Ero wakaba kubabu vudewo, chiba chitegeza nenono obulombolombo bigena kuvaawo. Esawa zino wetuwa ogerida, buli nyumba wabuli loja, lulina empewo ezaalwo. Tebakulia sendi tewali mpewo, tewali nyumba, oba tewali loja, lutalina mpewo, tebakulimba. Newe muri genda de muloko ke mirundu 75 empewo zibeerawo ereberayo mukongozi bwe zibaza abalemo okusamira still eberayo empewo zitawanya bibantu bosanga tebacha ina mirembe emifumbo bwalema tebayina milimu tebakola ki batawana olokuwa anti empewo bazi sura muguluka kati bojja wo mona kendo jobu akabaka ngawo mulowoza kiba kitegeza anti abana banji bagenda gweddalu abana banji bagenda kulemwa kuzaala abana banji bagenda okulemwa enseno olw'okuba nti balina empewo ezaabwe ez'ekikane za famire zebandi badde basambira okuba nti ziterera bafune emirembe kati bw'ojja obwakabaka n'ojja obulombolombo n'ennono nga gw'oba ogamba nti oyagala modern monarchy obwakabaka obuli modern nga tebufa ku nnono kitegeeza gw'obwa obwakatikkiro obulimu mu bukyamu kubanga katikkiro ensonga ezimukwasa ddamula kwe kuli okukuuma obulombolombo n'ennono n'okukuuma Nnamulondo Kati bw'obanga ensozi za Buganda zonna zibaddeko emisambwa muzi ozitunze n'ozimona ne bazisenda obulombolombo n'eno obusse embiri bw'oba ozisanyizaawo nga n'amataka mugatunze obulombolombo obw'obusse abazaana bonna n'abakongozi abadde mu mbiri bwe muba nga abamu abasula eddalu mu abaluga abamu abasiba abamu abatta kiba kitegeeza obulombolombo n'eno okoze ki obujewo bwe tugenda ku muzibu azaala mpanga ke masiro ga basekabaka ekasubi gayo kibwa abaganda okuva ebule n'ebweya ne basonda obuuma okulaba nti bazzawo amasiro ga basekabaka ekasubi nabulagala obuuma buno n'obweyambisa mu nsonga z'ez'obuntu gamba ng'okugulawo rediyo okugulawo telefayina okugulawo banka okugulawo kuzimba ebizimbe kiba kitegeeza nti obuuma bwalina okutereeza Muzibu azaala mpanga wabukozesa mbibyo basekabaka oba ngumba basekabaka amasengere ga basekabaka gali bwe enkuba egakuba emyaka emeka ga enkuba ebakuba kitegeeza obulombolombo n'ennono obukoze eki obwonoonyi akasoli akaffe ng'abaganda katandikira ku bwakabaka obwakabaka buno jjukira nti omuntu naba aterekeddwa ateesa n'aloosa omuntu yenna bwamuloosa kiba kitegeeza omuntu amanya obulombolombo n'ennono bw'aloootanga waliwo omuntu eyamuvaako bakitoba nnyina n'amuloosa okumula ebyokukola kiba kitegeeza nti aba amanyi obulombolombo n'ennono ekyo tuyita okuloosa omuntu oba okuloota buli lw'oloota ne bakuvunira ekirooto ekyo ekkubo lyo liba golokofu buli lw'obula omuntu agenda okulambulira ekyo toba okikubuulira oba oli mbuzibu kati ssebo twagala kubuuza mu Loddokayi gw'agamba nti oli katikkiro
eyajjawe ebintu byonna ebisinga obungi n'amasiro buma bwe twasonda ebule n'ebweya obuganya okumaliriza amasiro ga Bassekabaka. Mukulu okola kimbwa Katikkiro era obwagaza ki? Abantu basonda obuuma obwali mu buwumbi n'obuwumbi. Atamanyi buuma z'ensimbi. Ensimbi mweze muyite ensimbi mu Luganda olutuufu olwaffe olwannakaba olulavuga Oluganda olwaffe oluzungu olutuufu ensimbi tuziyita buuma. Kati obuuma obwasondebwa obwali mu buwumbi n'obuwumbi. Kalori Charles Peter Mayiga wasanya obuuma buno wabikosa mbibyo. Ng'ate ssente zino oba obuuma buno bwasondebwa kumaliriza muzibu azara mpanga nakati atagwanga nga namasengere ga Bassekabaka enkuba gakubira bweru. Kitegeeza ki? Kino kijja tuzzaayo nti essaazi n'otwogera ku bintu byenjogera kati n'ebifulumye lwaleero oba n'ebinafulume enkya olina kukwata bukwasiddamula ogitwalire sipiika w'olukiiko lwa Buganda gw'omuze engala byotuviire kubanga tokyalina mugaso mu Buganda. Ngenze mumaaso. Wayimirira mu lukiiko lwa Buganda kavidia kabadde katambula ku mitimbagano. N'ogamba nti obufuzi bwayo Sseru Tabaisirwa mutabani wa Karekyezi bulungi nnyo okusinga obufuzi bw'omusimira mu bbwa Obote ofuza bw'omu bbwa bwa Idi Amin nti bwali bubi. Mukulu, weerabidde bingi nnyo. Kyerabira mugambi tekyerabira mugambwa. Ompulidde bulungi? Chera bila mugambi, nete chera bila mugambo. Chitegeza chi. Nti omuntu agambi dwe chintu. Tasobola chera bila. Na ya choge da sobolo chera bila. Mumpuri ya blunji. Chera bila mugambi, nete chera bila mugambo. Chivunu luanti. Nzayo geda sobolo kwera bila chigambo chembanjo geda. Negu embanjo chigambi, tasobola chera bila. Mumfunye blunji nyo. Sono chino emba mazo chogera. Njara kujukiza. Omuntu abali mu intelligence network mu myaka gy'okukyankala n'okulumba olubiri n'okukula buli kimu yali Sseru Tabaisirwa. Ono gw'owaana essaawa zino. Omuntu eyatta obwessedde n'obwessedde bw'Abaganda y'ono Sseru Tabaisirwa gw'ogamba. Omuntu eyakola endagaano z'ekifula nnenge okuba nti Buganda bufaananga buno essaawa zino y'ono Sseru Tabaisirwa. Omuntu asse bannayuganda oddere basis atagala yafuzi bikyuse y'ono. Omuntu gw'ogamba nti afuze bulungi ara kubuuzayo Kalori Charles Peter Mayiga ku mirembe gy'abantu bali be wasyawa boyogerera obubi nti n'otugamba nti abalowooza nti balungi tetulina magezi njala kubuuza ekibuuzo kimu. Wanewe wagamba nti baakuwamba. Newe wambanga John Katende mukwano gwe yakuleta mbwa Kabaka yakuwambye nakusibira muzimu kulumu za VCL wanekabusu. Newe gamba nti waliwo sati banamole bakuwambye. Twagala kumanya ekituufu kiri nti bwa Museveni yakuwamba nga gwe boyogera eyakuwamba bamulungi okusinga bale batakuwambangako bali wakuyabe ku mulembe gwa Amini. Obote yakuwambako obote yawambako ku kitaawo Amini yawambako ku sengaawo yawambako ku jajjaawo. Mbadde ngamba kino tukimanyirunye mu intelligence yonna ezeefuga Uganda ono Sseru Tabaisirwa yabadde under in charge of the intelligence and state research ekola ebikolo bino byonna byennyini. Mukulu Kalori Lwanga tuli bantu bakulu abasobola okusoma ebyafaayo bya Buganda byetegereza obulungi. Nazzi kuno ng'omusajja Omuganda atuludde emyaka tomala gasimattuka bigambo. Kubanga kye twakiyitanga kale buli kyatukubyanga emboko ne kugombola ne zikubwa. Kye bagamba nti basobola okukuba emboko ne zikuwosa n'omuliro. Okukuba emboko otuuka okwota omuliro ezo nno ziba mboko nva omwange. Kati mukulu twagala kumanya ku bigambo bye nkugambye kiriwo ekituufu nga tonabuzaabuza ggwanga. Kubanga tukimanyi weyogera ebigambo bino olwo wali otandise okutandula ku bigere. Otandika okkoddo mu mpembe Sseru Tabaisirwa mutabani wa Karekyezi. Kwe kumusiiga akazigo ng'omukami w'ente omulalo bw'anaakama ente ng'agisiza otuzigo ebbere limala ligonde bulungi asobole ente ogiteeka mu mundu egijjamu amata naawe kye wali okola. Omukami bw'asiiga omuzigo
kubere yente oba kukibere kyente liba liserera bulungi nnyo kubanga atandika oyagala kulozesa baganda ne banna Uganda nti ebigabo byayogerango oyimbide mu lukiiko lwa Buganda tekwali kusiga kazigo okuba nti abaganda baserera bulungi musobolo bakama ne mukama oyo seri utabayisirwa mutamani wa Karekes eyitaka kutama Museveni nze ndowooza nno kino kyekyali ekigendererwa era y'ensonga lwaki okola ebintu bino wano nno nsimbudde ntandise bwensi Karoli Charles Peter Mayiga. Neba nobo muloza ndi mufugo Buganda. Njala kutegeza Buganda olwalero. Ekitufu kiri nti obwakabaka bwa Buganda buli mu matigga. Era we tuogerera Karoli Charles Peter Mayiga yabuwamba. Omumpembe Karoli Charles Peter Mayiga wasanya yawamba obwakabaka bwa Buganda. Kubanga n'emirimu gyakola tejirina wajiragidua kwa mukono gwa Ssaabasajja Kabaka Mutebi nga amulagira okukola emirimu gino. Ku mirimu emirimu gye yetuminkiriza ku kuteeka ebyebitongole ebyebitongole ebyemirimu egivaamu ensimbi nga ne Ssaabasajja Kabaka tabimanyi nga n'ensimbi gye ziraga tamanyiiyo. Kwe kutandika okutandika okulayiza abaweereza mu bwakabaka bwa Buganda nga ne gobagenda okuweereza tebamulabyeko nga mbulombolombo n'ennono. Nemitenda gy'obukulembeze teri muntu aweereza bwakabaka ng'ebbaluwa eteweerezeddwa Ssaabasajja Kabaka kumala giyitamu kwetegereza muntu kyaweerezeddwa. Ennaku zino tukiraalunye ng'otandise n'okutuuza abakulu b'ebika ab'ensoole obateeka mbika ng'abazzukulu b'ebika ebyo bakaayana babuuza ebibuuzo iyi ono jjajjaffe gwemutuweereza nga ne tutula nk'omu lukiiko okuwulira nti ono jjajjaffe atuleeteddwa. Gwosibuka busibusi gy'ovudde nga muteekateeka abantu mu mugendo simba mu Buganda okuba nti mutwala Obuganda nga mubwagala okuteeka obajjajjaffe ababika ab'ekimpatiira. Ekyo nno kimenya mateeka. Toteekeddwa kwaniriza mukulu wa kika oba kuteekako mukulu wa kika nga Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo Lwenda Mwenda Mutebi mukamaawo tategeezeddwa era tamanyiddwa gy'ali. Ogeze maaso okuteeka abakiise mu lukiiko lw'emmengo nga n'abaamasaza bennyini tebamanyi. Ogenze maso okulonda abakiise ng'abamu obajje kubyalibwa mu gy'osibuka ngo bakubira na masimu okujja okukulembererako mu bwakabaka bwo botadde olwaleero. Ekyo nakyo kimenya mateeka. Ekyasembyeyo kikolwa ekibi nnyo kwe kuddira omutaka omugu wa kyazizza mbulange Mmengo n'omwanjulira Obuganda nti ye mukulembeze omupya naye njagala kubuuza otandika otya okwetuminkiriza ku bintu by'otalinaako buvunaanyizibwa. Kubanga nga mukama obwa ino okubeera nti yawo obuvunaanyizibwa era yagaba era balina kwebaza obukulembeze babwebaza abwebaza Ssaabasajja Kabaka kuva ddi nga bajjajjaffe ab'ebika kuva ddi nga bakiise Mmengo beebaza ggwe Karoli Charles Peter Mayiga wasaanya ggwe tolaba nti obwakabaka wabuwamba n'ekikolwa buli kimu wakiwamba kino nno nga nkimaze. Buli Muganda jali kikakatako lunye okubanja omutanda wa feyo na jali kubanga tetukyasobola funa mauli matufu kuvaamu musajjolo okuvola ya tulimba ne mukama oyo seri utabayisirwa okubanti batulimbye tomutanda wali nga taliwo ne sazi ntibasobola kuganti ali ludda wano kubanga omu kubambega ba Museveni bagamba kulya mu iso sigena mwogera linnya mwali mumulabanga wandise kigeyaga mati sabiti eno nje tukubye mabega. Wakati wa unako loku nobo loku tano. Yatugama nti omutanda ajja kuba akomyewo. Nze nno nga umuze ngalabi yange nempulira ngoluga volusale kubo. Nagaba mkamba lindi. Era nemba linda bulungi. Loku tano lwa sabite nuluweddeko. Noloku naluwaita. Nga omutanda talabiseko. Wanu wetugambira. Temudda mukuliza kigambo kiva wa Mayiga. Temudda mukuliza kigambo kiva wa wani wa Museveni. Feche tuetaga chilichimu kwagala kumanya Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo aliludda watugenda mubanja. Oluzon tegezeza abaganda nti omutanda jali mulungi era yasuka. Era ensonga zinakola ki azetegereza bulungi nnyo. Kijja kuswaza abantu bano bombi. Gavumenti y'omumpembe yoseri utabayisirwa mutabani wa Karekes. Nono mutabani wa Atanansi agamba nti yakulira wa sendikadi we Kabonere Masaka. Na yenga ate mutabani wa Atanansi omusenze yajja obusenzi yatasobola kutulade kijja ky'abajjajjabe n'ekimu. Echiriyo kubanga naye bamufujika bufujisi omuleta mbwa akabaka ngenze maso awusijja ku lwawo bwemba gamba nti obwakabaka buno buwambe saagala muloze nti
mpise tembo. Chenjo gina chitegeza. Nazi kuno, obukulembeze bonna bwa Buganda, omuzungu yagenda okujja miaka jari kumuru nano kubwetegereza. Yasanga bulina emitendere gy'obukulembeze n'egiyewu nya gye yasangawo. Nga gya buvunanyizi wanyo jichuse nejisinga nejiji. Okuva ku kyalo mpaka kuntamwe ya waguru. Obwe kuva kundamu, okutuka kundamu nswa. Nga obuvun, o information ni, oba maulide, obukulembeze bonna butambulira mitere. Okuva wansi eno wansi mpaka waguru. Na ye, ebintu bino bigenzo tukawo. Nga ebintu abantu wanu wamanga bonna bazibikire mwa tebacha asobola kwogera do kwogera ku nsonga kwata ku Buganda wadde okubuuza ng'obwakabaka bwakaddizibwawo nga bakyali na musiko bakyateesa waliwo abantu abaali ab'enkizo ennyo mu kuzzaawo obwakabaka era nga teboogerwako amannya gali waggungu nga bamenyedde bulungi ne nga babuulira bulungi nnyo amannya ago gaali mpagirwagani okuva lwe gaava gatufuukira ekizibu banaaliwo bonna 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 abaliwo bamungoba. Kati njagala mumpuliriza bulungi nnyo wano we ngenda. Buchanga rubanga lwa mindi, bwe mulundi gwe tusoso okulaba ng'omutanda tamanyikiddwako waali, nga Kaloli Charles Peter Mayiga wasanya yalina ddamula. Gwe mulundi ogusookeddwa okuba buchanga rubanga lwa mindi, nga abalangira n'abambejja beekuba empawa okumanya muganda waabwe waali nga tebamanyiiwo. Bwe mulundi ogusookeddwa okuba nti Obuganda ne bugenda kubanja bintu nga abalangira n'abambejja tebeebuuzibwako tebalina adde kye basobola kukola wadde okugamba nti kino kikolebwe oba kino nedda. Bwe mulundi ogusoose abataka ba Buganda okuba nga tebeebuuzibwako ku bintu ebikolebwa. Gwe mulundi ogusoose olukiiko lwa Buganda obuteebuuzibwako ku bintu ebikolebwa. Gwe mulundi ogusoose abaamasaza okuba nti balina kye bamanyi. Bwe mulundi ogusoose bajjajjaffe ab'ebikanga tebamanyi kye bamanyi. Kati ngenda kulambula bwenti. Mu mitendera gyonna egy'ebyobufuzi mu Buganda, Ssaabasajja abaali ku Namulondo ng'alamula, amawulire gamutuukako mu ngeri yonna gy'abayagala. Okuva mu Loddokayi, Kaloli, Charles Peter Mayiga omumpembero yakwata ddamula, emyezi mukaaga egyasooka yali muntu. Bwamala okufuka omuntu n'amala ne yeefuula omumpembe ne yeefuula ekyambika eri Abaganda era n'atwambika bulungi nnyo atya. Yamanya nti abataka bano ba mugaso nnyo n'abazibe emimwa. Yamanya nti abalangira n'abambejja boogera nnyo n'abazibe emimwa. Yamanya nti abaamasaza boogera nnyo n'abazibe emimwa. Yamanya nti olukiiko lwa nkizo nnyo n'aluzibe omumwa. Yamanya nti bajjajjaffe ab'ebika b'amaanyi nnyo n'abazibe emimwa. Teyabaziba mimwa nti yabasibako supaguru oba yabasibako ensiba mimwa oba ensibo nedda. Kye yakola olw'okuba nti akosa gavumenti ya President Museveni nga bakebeera n'okutiisatiisa abantu bano babasindikira obubaka obubatiisa okuva ku nsonga za Buganda. Baba wandikira mbalu wagabatiisa okuva ku nsonga za Buganda. Olw'okuba nti bamulaba n'amagye agensi baga President Museveni tachali wakukyamwako. At least bakusindikira omuntu ali mu ngoye za bulijjo okukubira essimu okutiisatiisa okuva ku nsonga za Buganda. Nga mmanyi nti ennaku zino emmere yakweyiya. Obuganda bwafa abantu abamu bafaayo ne bagati kanoonye emmere y'abaana bange n'abazzukulu kanfe ku nsonga za Buganda kubanga mpanvu. Si lwakuba nti batebaagala wabula batiisibwatiisibwa mu ngeri y'enjawulo. Nze bukyanga ntandika okwogera ensonga zino. Omulocho mwami ono Kaloli Charles Peter Mayiga ayise mitendere gisinga obungi gagala okuntuuka kuno okuntiisatiisa. Nasindika abantu abatiisa obasinga obungi. Nze nakugamba mukulu Kaloli Charles Peter Mayiga. Ntunuulira bulungi ng'onneetegereza. Bajjajjange ne bajjajjange baalwanira Obuganda okubutuusa we buli wabusanga obudibaga. Mmanyi kye bayita Obuganda, mmanyi kye bayita Obwakabaka. Jajjange yangamba mu Bwakabaka teweetidde nga kigambo kimu kyogera nga bwe kirina okuba. Y'ensonga lwaki navaayo ne njogera. Abantu be wakansindikira okuntiisatiisa nze sitiisibwatiisibwa. Kubanga ku nsi kuno nnyinza okulooza nti ndi bulungi ng'ate bajjajjaffe gye bakkira ezira kumba nyinza okuba bali bulungi ffe tusinga. Kati ate nnyinza okuba nga gye nnaalaga sigenda kwogerera nga nosobola okwogera nina okwogera. Kye kikulu kye nnina. Ate ffenna tetugenda kusirika tutiisibwetiisibwe. Bw'oba ng'asobola okusirisa abantu wano wammanga nze togenda kunsirisa. Ate ogenda sirisa Baganda kubake banaasituka nga bategedde ojja kuba weekulidde akabazzi kuguru era eyakwawula ejja kuba esiridde kwekweyiwa amanda mu mbugo. Kati mukulu njala kusoomooza abantu bano wammanga
abata vude wa donomunu nogumu buchange mboze ne tandika obutavayo kubuza uwaye mukama wafe saba sajja Kabaka mutabani wa Mutesa aliruddawa njira kubuza abata kaba Buganda namwe baba unika buunisi ne mutasobola kubuza mutanda jali omwezi mulamba kugenda kweyolekera social media amawulire ge Kampala galimba abantu ne mutamuza nti waliwe chichamu ne mutekono musajja mutamanya ngamba kaloli chipta maiga kuninga abalage mukama we jali abataka mwabachi mukama mwe mwamuli amulukwe wenne buliza okulanya ko mulanyanga abawaddo okulembeze ne mugamba nti ai saba sajja Kabaka wangara wendigwa woligwa bakulu omutakatali mbuganda saba sajja Kabaka taliimu mwalayira ne mugamba nti womuligwa waligwa njagala kunyonyola ekintu kya bantu bakitegeere mukulanya kuno ngatulanyiri saba sajja abantu amwe ekintu kino mukikwata bubi waliwo kiboga saba sajja Kabaka waligwa wendigwa ekyo kikyamu saba sajja Kabaka tamala kugwa nawe no olyokogwa olwokuba nti gwe mukuumiwe basoka kutagwe ne balyoka basembyayo ye awe njogera wechukira nti saba sajja Kabaka wangale wendigwa waligwa gosoko kufa yenga tanafa yafa luvanyuma kubanga gwabera omukumi we gwabera bodyguard oba shield engabo so munjogere ntufu tugamba nti saba sajja Kabaka maguru nyondo wendigwa waligwa so si saba sajja waligwa gwe woligwa saba sajja tebamugwako kubanga abasirikale bamala bamalawo yo kulyoko mutukako mumpulide bulungi era mutegedde obande taka yondoguzo obande toyo kamuzingonyo mbe kubatu kubisa basezi mubinyo mukitegedde sonno eyo njogere tofu nti saba sajja Kabaka maguru nyondo wendigwa wakola chi waligwa so si Kabaka waligwa gworigwa eyo enjogera mbi era ncham mumpulide bulungi awo mvuddewo njera kubuuza abalangira n'abambejja nazi kununga mukimanyi bulungi nti obulombolombo nene no nabaganda bonna bakopi tukoppa kumwe buli nsonga yonna tubuuza balangira nabambija kubanga obulombolombo nene butambulira kumwe bwemba mwesulide gwa nagamba obuganda bugenda sigala wa era omuganda omutufu ali sigala kuki muli munyumiza akinga mwe mukidde mwe mukidde mbumbeja bwamwe n'obulangira bwamwe ngate fe tulabira kumwe lwaki mutumenye emitima okusiriko okwenkani dawo lwaki mutumenye emitima okutuuka nga mu 7 gye buvuddeko katono emyaka nga 20 amabega mu 7 yatasobola kubuusa balangira era nga asooka kubuuza baminisita abalangira n'abambejja bagambye ekyabo Buganda mu 7 akyababuuza akyayina kyayogera ku mulangira n'omumbejja mu 7 yatyanga go bayita omulangira n'omumbeja kati nawo mu 7 abalabanga abantu batalina mugaso kubanga mu mwakyeretera mwasirika abamu ne muyekera muganda wamwe kino ekintu ekikya mu 7 teyabuuzanga tiyasoka kwebuuza ku muntu yenna yabuuzanga abaminisita abalangira n'abambeja wa Buganda bagambye eki abataka bagambye eki kati sazi ntucha kyasobola kubuuza kubataka kubanga mayiga yamukolera ko bulungi esaa zino tutabayisira tasobola kubuuza balangira n'abambeja kubanga mayiga yabasirisa esaa wazino omusajja mu 7 takyasobola kubuuza ku lukiiko lwa Buganda kubanga mayiga yaluwe byokwogera yaluone yokola yaloniramu n'abakulembeze kiba kitegeeza ono omulimu gw'oli yagukola bulungi nyo yagutuukiriza mumpulidde bulungi saagala muntu yeebuuza mugezi saagala muntu yeesumagiza saagala muntu yeekubagiza ng'afiiriddwako nyina ne kitaawe kubanga fenna tuli bantu twafiirwa dda ensesi galegenda maaso awumula ne bawumula fenna tusigala nga tugenda maaso olw'ensonga nti mayiga bwe yatuuka mu Bwakabaka bw'e Mmengo ne bamuwa obuwulunguta ne bamuwerako n'abasibi b'empingu ye nalowooza nti yamalayo n'atamanya nti akawulunguta kaavuga obuwulunguta bwavuga essaa zino waliwo abaabuwulungutiramu edda nkiddamu Charles Peter Kaloli Mayiga obulunguta bw'otulamu ne bakuwulungusa obulunguta bwawulungutirwamu dda abantu abala kati mukulu bw'obanga owulunguta manya nti obulunguta bwo butulamu bwasinziira ku ddamula mukamaawo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mutebi yakuwa okuba nti otulamu obulunguta obwo era singa teyali Mutebi Ronald Kabaka wandibadde obulunguta obwo tobutulamu mpulidde bulungi
Looze mirundi ebiri ngogendo okwebaka. Looze mirundi esatu ngogendo okukola ekikolwa. Looze mirundi ena ngogendo sanya obwakabaka bwa Buganda. Kubanga obwakabaka bwa Buganda lwazi tebuvaawo. Ne bono okuba tebugenda kuvaawo. Ng'ojja kanya gulamba zine nga tebuvaawo. Ne katifa balina okwogera okutegeeza ensi tulina ogitegeeza. Mukitegedde bulungi. Awo nno we njagala okusabira bajjajjaffe ab'ebika. Musituke essaawa zino mugende mbanjo mutanda gyali. Abaamasaza bannange kiki ekyabatuukako? Mwala ila maso go mutanda anti wali guwe muri gwa wali gwa muri ruddawa olukiiko lwa Buganda olulamba olimu abakyala batuludde n'abasajja batuludde omutanda nabula okuva mu nsi okumala ewiiki ssatu namba amawulire amafune gayitingana nde kuli musajja mukazi ayina bukazi buwera kusituka genda kubuuza mutanda gyali bagamba obusajja bukirana naye abasajja Baganda twali tukirana buli subuwanga budo obusigaddewo twabana kiki kyatutuukako. Nzika moko gira nani bade sogira bigambo bino. Mbyo gira kusinzira nti obwaka baka. Nabali baino bogira wanaba azikirizibwa. Nebigambo bino gira mbwaka baka katibichambio. Nabi fo. Jensonga rwachi nganzo muzukuru. Ya uli lechitiwa cha Buganda. Ya kuzibwa nazukizibwa burunji. Okutegeze wensonga za obwaka baka. Jensonga rwachi navayo na enjogira. Siru akumanti siri nabia kora. Ngomu mpe mbe karoti chali spita maigabu wa yogira. Mbyo gira kubanga andi Muganda. Ama nyobu rombo rombo nenono era ya galo wakabaka bwe ya gala Uganda no Buganda. Kubanga bine bintu wetu nabisiri ikirira. Situjia kula abana bafe na bazukuru bafe. Nga tubabuza chiche cha atuka o. Tinafe tuwalu wonga bituka o. Netuna chetu wakora. Echo no chichama. Ngenze maso. Bwembaga mbati obwakabaka Karoli Charles Peter Maiga ya buwa ambe sawa zino. Nja kudamu bagamba nti sibu wambe ngomutanda akomyewo. Bwana aba akyali jali obulungi kati. Nga Karoli Charles Peter Mayiga akyasobola okuba nti abantu bawo obuvunaanyizibwa bebaza ye mu ky'okuba bazo omutanda. Bwabanga Karoli Charles Peter Mayiga akyasobola okugenda ku mikolo n'ayogera ebigambo ebikwatagane Ssaabasajja Kabaka byamwogera nga taliiwo. Mujja kwejjusa kikirwa kimbadde mugoberera omwami ono. Bwabanga oyeyita omulangira wa Buganda akyasobola okugenda ku lumbe oba okuziika n'ayogererawo ebigambo bitakwatagana ngawoza nti Ssaabasajja Kabaka mwali Buganda alamula ng'ensi yonna yakimanya nti mwafumba emboozi ne mutuuka okuba nti mwogera ebigambo bitakwatagana then neewuunya nti oba Ssaabasajja Kabaka obwakabaka bukyamuli mu ngalo era buli Muganda yenna njala kubasaba mugula amaaso musitule emyoyo gyammwe buli omu waali atandika okubanja mu Luddukai Karoli Charles Peter Mayiga mumpembe wasanya atubulire mukama waali ludda wa lwakubandi njara bawa mawulira malungi langa mbaga manti omutanda jali mulungi nnyo era taina tabu yawonye bulungi nnyo na ye ebigenda maso Buganda mu byetegereze kubanga bijja baka byamaziga obuda baka byamaziga jebujjako ngensimula bechuka na ye mwenna abazi byo mumwa ngwa Ssaabasajja Kabaka ali mukutulugunyizibwa nga Ssaabasajja ali mu mbeera embi mu kimanyenti okudda mu okulenya maso ga Ssaabasajja mujja kuba muleridde mu olukwe nga n'Obuganda mubulidde mu olukwe njara bategeza bemba mwagala kumanya nti obwakabaka bwawambibwa ye muntu eyaweebwa ebisumuluzo bya office ebifugo obwakabaka essaawa zino Karoli Charles Peter Mayiga ngate awana omusajja ali mu nteekateekezo okusanya obwakabaka weewuunya ki ekigenda maaso wentino bagambira nti bw'osanganga sitaani awaana Katonda oba Katonda awolereza sitaani omanya waliwo ekikyamu waliwo ekitagatta. Kati bw'olaba ng'omuloddoka yono Charles Peter Mayiga wasanya kayanda ng'awolereza omumpembe yosere utabaisirwa mutabani wa Karekezi omanyanga nti waliwo ekikyamu era waliwo ekitagatta bino byonna mbyogedde biribeerayo mu byafaayo nti lumbuye ekekemiko ali ebigambo bino yabyogera ate birijjukirwa naye nga njagala bategeeza mu bintu byonna ebisinga okwewuunyisa omwami ono atunze Obuganda bonobo marawo atenga simulogo mulwadde kubanga bakolera ku ddagala okuwunika buli ekyetaagisa okuwunika weppone kutiisatiisa weppone ze ziri ssatu akozesa amagye ga gavumenti okutiisatiisa abamubuuza akozesa eddogo
akoze soku wairiza. Na inze kuwairiza musajja mukuru. Tuwa kulida mugeto. Nze nakulida kumusajja alumbwa. Musajja, opposite musajja alumbwa frats. Ewo mugenzi sempebwa. Landiro diwa wona sempebwa. Wetuwa kulida. Kubangela ni mchise mtu chikulo wala kabake mengo. Ndoza yafa miaka mitono nye mabegao. Sempebwa musajja mukuru yafa. Feya tukuza. Katoso wala kuni imba chintu chifambuga. Kubanga nakuzi wajajange. Mkuli dembuganda. Ensonga zo nanzi manyi. Manyibu lichimucho necho buga gechiri mkampale cha saba saja kabake cho buganda. Tuwa gana kubuza. Chichi echatu kakubutale buona obobu wa kabaka buwe mengo. Obutale buona wamanga. Akatale kechi buye. Anyaka vunanyizi wako neserezi kavamu zira garudawa. Kuwache manyiku, omu kumonama jomu ganda, ye guaduwa wage mwa watenda. Tugenze katale keka tuwe, na uka wakabaka. Kabaka. Kabachi, era ni akajamu insimbi zisole zibuamu. Erebi ya pabia kani abilina. Era nechapa chema chechechibu ye mkatale kechibu ye, anyachirina. Tugenze katale ke wabakuli. Akatale ke wabakuli ko, okuba mwana abensonyi maso, obuganda mbuna abila kubu kukuliko. Kwa mwadi la baganda bondina, kalori pitali sipita maiga wa sanya, mwadi la baganda wabona vila kubu kukoliko. Gwanoza nfenogi na tusiri waza, tuweba mawobe nga goisa webi ntubyo. Neda, fenate bajia tunzi, kanze siri muunike, kumanga toso wala kumpu nika. Obu kukoliko bona vila kubu ganda. Esawe genda tukano tukuna vile kubu kukoliko. Ata manjibu kukoliko, njarabu kutegeza bulunji, kumanga urugando, rumuru wenko, sanange ruba luzibu. Obu kukoliko, mpanchi nyonyore nja simaina kumanya. Kare. Botu batu gendo okulia. Batu wa mazo kuna ba mungalo. Na ye bona ba mungalo. Amaza machafa. Baku wa mazinga matukufu. Ubanga meru bulunji. Na ye bogana ba mu. Obu chafu obu buchusa mazigari. Botu itobu kokoliko. Obu chafu obu. Katichari sputa maiga. Adi dobu ganda abu nabideko obu kokoliko bona. Na tuluza mfina tugenda kubira mbucha fomo atunabideko. Mukuru naba mpolo bukokoliko. Bukubanga tuanimalizango bukokoliko. Tupuku na azizana yutubuku hiride. Mungeri yobe muendala. Akatarike wabaku likuwa katuunda. Nuka guza state house. Waluona bondi za motoka. Abakazi naba saji abaganda. Deba ndayu kwa ndabali ba mkori ya mkatarako. Bafuka mombozi. Uloku bagu ya gara nyensi. Mitugenze maso. Akatarike njini ake mengo. Nga kafaku saapuro kagwaboti. Owa kuchukue chue techigi na kubuganda lulu university. Akatala akari ya kwa kabaka wa buganda. Sente zi soloze buwamu na ichapa chao chiriru dawelani achirina. Tugenze katalike kasubi. Na uka buwa kabaka. Kari mwe mvu yambo sime site kansu sume. Akatali kabuwa kabaka katali kutakari ya kabaka. Katu kadyo kubanti site kansu ya katuwala. Ile sente zi soloze buwamu ziriru dawa. Ilani ya kafuna njibu. Nebi hapa biyako biriru dawa. Rudebigere tugenze katale ko kukale kutukuzenze kale katale boboda boboda boti ngogende bwaise kumukono guno ogukola chi ogutalya waluwa nako katale kabwa kabaka nako nasemba yo kumanyangalu na majomo raga yali yakatenda linga ngera yakaja mu cent cent zone zili mutalobo zilagaluddawa sokati obukokoliko obuchafu wona aba obunabye kubigere obunabye kumubiri obunabye mu ngalo mukuru obukokoliko bwo busigaze nesa wegenda kutuka nafe tukunazo obukokoliko obatu bukuyire tubukuyire rujjo kutegera nti abaganda bakou na yesa wazino ngera baga mati bwakabaka yesa wazino gutuogerera chali spita mayigene moka moyo rusere utabaisirwa babu wamba yesonga lwachi mulaba nti olubirirwe mmengo rujude maje, gayu PDF, chiga kula munze nawe, nawe, teri achi manye. Nenga nabagamba runyetu uruvidu yoro. Omumpe mbono, yes, omumpe ndo, omumpe mbono karoli Charles Peter Mayiga wa sanya. Nga wakula gana, no murangira wetore, ito murangira obuganda. David Wasajja, batu ndo uruvidu yoro, nebalu kuwasa agakani. Nabagamba agakani, ye Museveni, chechibeza mama jago. Nemumulange menge sawa zino.
bwogende kutuka era majege getoroddewo ne tubuuza nazzi kuno abambo wa abakumanga embiri za abasajja Kabaka abaza baba Kabaka zibalaga ludda wa lwaki majege gakumayo. Nore songeyo, njara kutegeza abaganda mwenda leba na Uganda. Ensije tulimu nkambwe, ebintu byasobadda. Tuina kwe ya mbako buyambi. Njara kufundikira nga nsabira omutanda wa fesa basajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi wokubiri. Yo na joli, bajajabo, baku kingirize, baku tebuse abarabe. Na yenga njaga lukubiro omuranga, abarangira na abambeja. Obwa Kabaka bugwao. Mutude. Esawa zino mwe mwandiba demuli mwanjo. Nganezi no programu zenkula. Nazifu akodanga na umula kubanga nazuku sabantu. Mucha alimwe base. Muli mutulo katonga jula. Nandiba desikula programu zino. Kubanga mwemu ino zikula. Mwe ya kulabi lakee vya febe tu ino kulabi lakee. Mwemba muzirise. Nandiba desikula programu zino. Bwebanga bulange mengevaya mahuli ya machamu. Agalu miko waka waka. Ama huli ya matufu gagenda kuvaluda. Wagandi badega vakumu. Nemba muzirise. Tugenda kula chichi. Bumba mwagala nange nsirikuma na fetu sirike. Tuna agendo kuzuka nga katonga tajude. Tuna uga. Tuna mtu tumanyi kuhuga. Mbabuza. Aba mtu na agendo kuzuka katonga nga jude. Tugenda kuhuga tutia. Aba tu gambira. Ntiseka baka kayemba ya sabali na muli ya bumba. Bamu gamba nganti wae chine, tijato dogenda mli ya bumba, toja kutu, togenda kusomoka kutegenda mumitara na warazi mpaka. Ya saba lila mulie bumba, agendo tuka wakati mwenyanje uziba, ebebili yato nerimurungu kaliona, ate ya sima tuka, ate ya sima tuka. Nange chimba gamba, buwembanga adimukunyumia mbo zizito, ngaziku wataku lio ulangira, abalangira naba mbeja mwenanga, mwesude gwanda gamba. Muli nyumiza achi abana abali dawo. Era muri tunyumiza ki nga fabata ayine mpike enumira banange nakulaba kakato naba chadde mukirizo kugenda kwange kuno nenswa sweta yanika nenswa sweta yanula yerege ngalabi. Mukirizenti mbalabi yeko nyo. Ngine mpumuze ngalabi yange. Mukama bankumi nataka umira ampera. Tulisinka norundi kuna kuruwe sabiti. Obore sande kusawa angaze zimu. Omuwa nikagurubu anabanga kilizo kubanga tuchaku. Tukubinkwige zichatu kubira kuonduru. Nenga anjayro beba za mwena. Abatambuza ubakabono. Nukubati mbutambuza. Anine nkubira omulago kutakungula. Buli muganda ye nango manyoli wansonga. Ngotambu de wantu onole meduwa ulichimwe kisoboka. Genda munango ononyo vubo no wudo. Wetambu lile changu nyo. Muleke kwetu ulako. Kubanga buwetu ulako tunachogenda funa. Ama nyendo nubacha alio. Ama nyobu lombo lombo neno nubacha alio. Mugende. Lema kumena mchibugo uzunganga atunda pani. Nenge chukuse mbu wavu. Mpeweze wa mwe. Choi nukula chintuchino na mituwale etano. Aino ogena nomba kubija ke mituwala atano milioni bakuonye nedda. Chintu chitono nyo. Mugende muli mebi jabi yaba jajja mwe. Mugende mulambule mbuga za mwe. Mugende mulambule masaza. Mugende mwebuzo kwebuza chitono nyo. Olamu sasura consultation fee. Ogenda maofisi woku laba basawo. Luwachite mugende ni mwebuza kunsonga kubikabia mwe. Luwachite mugende ni mwebuza kubajajja mwe. Abacha abali nabacha baku. Abacha abacha uruba bulile nsonga zunu. Mugende mbabuze. Ebi intu vino mujia kubambiteleza. Mulime kuzungira mchivuga. Nga mwine bibata wanya. Mwine genda mbalo kore. Tipa baonye. Tipa jaba onya kubange mpeo tipa zigoba. Mpeo neboli kura tipa zigoba. Mukama bankumi nataka umira ampera. Musibe bulonji mwenaba. Sigade rumbuye Fred AK Chemical Ali. Nga wetuwe sabida. Tusabire saba saja Kabaka. Tusabire Robert Chagulanyi Center. Tusabire Buganda. Tusabire na Uganda yona. Mukama joli yona kutukusaba. Ebintu mwine genda maso munsi. Obikwase mikono jisuka mwebili jolina. Oteko mkono ogwenja ulo. Eri sabasajja Kabaka. Neba na Uganda bonana na Abaganda. Buli muja wanga alida. Omteko mkono ogwechisa. Afune omukumo muobu kumi. Abana babu nebye mfuna byane. Nebye mfuna byo na. Bisobolo kubanti biti muka. Buli muntu ye na uli ante atendere dua. Omuka majali. Gendo omusabe ajja kodam. Na yato omusabe na mbudo butufu. Kubange vyo kura abai na binji. Sabe bisoboka. Evita bisoboka byeso nyue. Mumpuri debulu unji. Nari mwuburu unji atenda na nyoka.
wewao musibe bulungi mwelaba.